Mu mawulire agakagwawo breaking news gano nga si malungi okuva Sembabule munnamawulire wa CBS amanyiddwa nga Jimmy Sekabiito akakasiddwa nti ono yafudde oluvannyuma lw'amasasi agakubiddwa mu kanyoolagana akabaddemu abawagizi ba Ssekikubo awamu n'abawagizi b'omusajja omujaasi amanyiddwa nga General Rwashande. Olunaku olwajjo wabaddeyo okulwanagana nga bwogenda okulaba mu katambi era nga bwengenda okukulaga wabula nga okulwanagana kuno kwaddiridde okukuba amasasi abasajja ababadde n'emmundu baakubye amasasi ag'okumukumu nga bwogenda obbiwulira mu katambi wengenda okuba nga nkulaga naye nga wano mu bitundu bino waliwo olwokaano olugenda mu maaso akalulu kano okuvuganya kuli wakati wa Theodore Ssekikubo akiikirira Lweminyaga n'omusajja oyo gwolaba amanyiddwa nga General Rwashande. Ono nno nga naye ayagala agamba nti ye ayagala kujja Theodore Ssekikubo mu kibiina amine ku kadi y'ekibiina ekya National Platform okubeera nga akiikirira abantu b'Olwemiyaga mu kalulu ka 2026. Kakati Ssekikubo yabadde alina laale, jjukira bano bali mu kamyufu kaabwe. Ssekikubo yabadde alina laale abasajja b'amagye ne bagiyingiramu era kigambibwa nti baakubye amasasi mu bbanga nga bagezaako okulaba nga bagumbulula abawagizi ba Theodore Ssekikubo era ne wabaawo omuwagizi wa Ssekikubo omu nga wa myaka 25 nga bwengenda okutegeeza ono ye yafiiriddewo. Ssekikubo newankubadde nga abasinga obungi babadde bagatambuza nti naye yafunye obuzibu wabula twategeddeko nti Ssekikubo teyafudde era teyakubiddwa nnyo bubi wabula yakoseddwamu katono. Kakati mu masasi gano agakubiddwa kigambibwa nti waliwo abaavuddewo n'ebisago era nga tebategeerekese. Kakati enkyalo olunaku olwaleero omukutu ogwa CBS ne gukakasa nti munnamawulire waabwe amanyiddwa nga Jimmy Sekabiito ono nno ng'asaka amawulire ga CBS mu ssaza ery'Emawogola wetwogerera ng'afudde mu nfa etategeerekeka era nga kiddiridde oluvannyuma lw'okusimattuka amasasi agakubiddwa ab'amagye ababadde bajuumirwa retired Major Rwashande gwe nkugambye ono nno ng'ayagala okwesimbawo ku kadi ya NRM mu kalulu ka 2026 akiikirire constituency erimu Theodore Ssekikubo. Kati okusinziira ku nsonda ezeesigika kigambibwa nti omulangira Sekabiito yasuuliddwa ku ddwaliro e Lubaga abasajja ababadde ku bodaboda enkya lunaku olwaleero ku makya. Omu yasobodde okudduka oluvannyuma olw'okutegeera nti bamutuusizza mufu. Kigambibwa nti Jimmy Sekabiito yaleeteddwa ddwaliro ly'e Lubaga wabula abamu bagenze okitegeera nti bamuleese mufu ne basobola okubeera nga ate badduse. Kati nno kino kireese okubeera nga ebintu bino tebikwatagana bulungi nnyo era kireesewo obunkenke naddala mu bitundu eby'Essembabule. Oluvannyuma lw'obunkenke obwabaddewo abasajja ne bakuba amasasi kigambibwa nti babadde baduumirwa munnamagye ono amanyiddwa nga General Rwashande ayagala kadi ya NRM ajje Theodore Ssekikubo mu constituency eno gy'akiikirira. Omusajja ono kigambibwa nti yali mu kalulu ne Ssekikubo era obunkenke bwonna bwe bwavudde. Njagala kulaga katambi nga bwe byabadde then oluvannyuma ngenda kujja mbeere nga ate nkulaga embeera nga bwetambula kubanga tumaze okuba nga tukonfaminga tumaze okubeera nga tukakasa nti munnamawulire owa CBS FM amanyiddwa nga Jimmy Sekabiito ono ye wetwogerera nga mufu wajjo era bamaze okubeera nga bakakasa. Sooka olabe ebyabaddewo then oluvannyuma nzije mbeere nga nkwongerayo. Hola,
Kama, lemu kama, jinosti. Kakati embeera bwetyo bwe yabadde nga bw'ogiraba mu katambi era nga bw'obirabye gwagoberera natanaba kubanga osubscribinga ku channel eno nyongera okutegeeza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata ku kade aka notification obeera omu ku abo abasooka okumanya buli tuba tutaddeyo ate obeere ng'obeera notified. Kakati amawulire agava mu bitundu eby'essembabule mu bitundu by'emawogola si malungi oluvannyuma lw'okuba nti munnamawulire wa CBS FM yamaze okuba ng'akakasibwa nti y'omu ku abo abafiiridde mu bunyoolagano buno. Kigambibwa nti amasasi gano olwavuze yabadde omu ku abo abaasimattuse wabula tebaategedde oba yavuddeyo n'ebisago oba byabadde bitya. Kakati enkyalo lunaku olwaliro kigambibwa okusinziira ku nsonda ezeesigika nti abamu abatategeerekese bamuleese mu ddwaliro e Lubaga ne bamusuulawo wabula omu ku babbooda abamuleese bw'ategedde nti bamutuusizza mufu onono n'asobola okuba nga ate amyansa n'adduka n'aba nga ate abaleseewaawo era nga kigambibwa nti gye bamusanze ne bamala okukakasa nti ono mukulu yafudde dda era bagenza okumuleeta ng'oba oliawo amawulire agasinga ge tulina galaga nti yandiba nga yabadde yafudde dda. Kakati amawulire gano gaatandise lunaku lwajjo obunyoolagano buno okukuubagana n'embeera ey'obunkenke eyabadde mu kalulu kano oba mu mbeera eno eyabadde etambula. Abasinga obungi babadde babikutte bubi, abasinga obungi baabise ne bategeeza nti Theodore Ssekikubo yakubiddwa amasasi naye nga si kituufu, teyakubiddwa amasasi era Ssekikubo mulamu wabula abamu ku bawagizi be nga kwe kuli n'omu ku bawagizi be ow'emyaka 25 ye yafiiriddewo. Omuwagizi wa Ssekikubo amanyiddwa nga Alex Ssembuusi ono ye teyasobodde kubeera nga alutonda wabula Ssekikubo yavuddewo nga kigambibwa nti yafunyemu embeera y'okukosebwa jjukira kwabadde kulwanagana nga bw'olabye mu katambi wabula nga ye munnamawulire wa CBS kikakasiddwa nti Jimmy Ssekabiito abadde agasakira emawogola we twogerera nga mufu wajjo era kino kimaze okubeera nga kikakasa. Kakati gwe atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga tutambula ffenna. Kakati okusinziira ku kiwandiiko ekifulumidde ku mukutu gw'amawulire ogwa Nile Post era ku nsonga y'emu nga bagamba nti Ssekikubo shot supporter killed in campaigning rally violence. Gano na mawulire gabadde olunaku lwajjo ennaku za mwezi nga 26 mwezi gwa mukaaga omwaka 2025 nga bagamba a political rally in Rwemiyaga County Sembabule district ended in tragedy after MP Theodore Ssekikubo was shot and a supporter identified as Alex Ssembuusi 25 fatally wounded. Amawulire gasoose ne gafuluma nti Ssekikubo yakubiddwa amasasi era yavuddewo ng'embeera sinungi wabula abamu ku bawagizi be ono amanyiddwa nga Alex Ssembuusi ow'emyaka 25 ye teyatusobodde kubeera nga alutonda yafiiriddewo. Ssekikubo, who is seeking re-election, blamed the Uganda People's Defence Forces UPDF for attacking the rally. Ssekikubo yategeezezza nti bino byonna bye mulabye byavudde ku bannamagye oba ku magye g'eggwanga aga UPDF ge gaaleeseewo akacyankalano ne baba nga be baakyankalanyiza rally ye bwe batyo ne bakuba amasasi gano agaaviiriddeko omuvubuka we amanyiddwa nga Alex Ssembuusi okuba nga yafudde era nga kigambibwa nti n'olwaleero abikiddwa Jimmy Ssekabiito munnamawulire wa radio CBS naye amasasi gano tewali yategedde oba gaamukutte tewali yategedde ye enfa gye yafudde wabula nga information nga bwejja tugendagenda maaso n'okuba nga ate tugikuŋŋaanyiza obeere ng'ogimanya ensonga lwaki olina okusigala ku mukutu ogwa Redzone TV ensonga zonna zibeere nga zitambula bulungi nnyo n'emikutu emirala gyonna kwe tusinziira ogenda maaso n'okuba nga ate tukutuusako update ku update. Kakati Ssekikubo yagamba nti amagye g'eggwanga erya Uganda ge gaaviiriddeko kino nga bw'olabye mu katambi embeera yabadde ya bunkenke nnyo abasajja baakubaganye baasikaŋŋanye embeera n'ewunzika ng'abamu bafudde. Kakati ne wetwogera olunaku olwaleero munnamawulire owa CBS FM amanyiddwa nga Jimmy Ssekabiito naye bamaze okubeera nga batukonfaminga afudde naye enfaaye ebadde tetegeerekeka. Sigala ku mukutu gwa Redzone TV ensonga zonna ogenda kubanga ozifuna update zonna ezinabazize ku Jimmy Ssekabiito tugenda kujja tubeere nga ate tubikutegeeza kanzije mbere nga kuwa updates ezisigadde. Obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya olina omukyala ng'akutawaanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi bowola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja nyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.